kale abanasoma tusemberekane tulabe Allah subhanahu wa ta'ala kikyagamba a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الرجال الوفي تلك سورة الجمعة سمعني تلك آية كميكا تراكما كويا كميكا آية يا كبيري وآية جيتان كتجيزا Allah subhanahu wa ta'ala musureno suratul Jumu'ah atulaze atutegeeza obukulu bw'olunaku lw'ejjuma. Olunaku lw'ejjuma muzimu ka hadith twalaba hadithi nkumu ezoogera ku lunaku lw'ejjuma. Muzimu ku hadith ambaka sallallahu alaihi wasallam azayogera yagamba khairu yawmin olunaku olusinga ennaku zonna obulungi ali mu weekly days tala'at alayhi shams mu nnaku ezaali zirabye ku njuba enjuba lwe yali evuddeyo olunaku olusinga zinne waazo yawmul Jumu'ah lunaku lw'ejjuma. Hadithi eyo tuzze tugiwulira nga tuli bato ezze tusomerwa naye buli lwogenda okula ebintu oyongera obitegeera kikulu. Olunaku lw'ejjuma ffe twalusanyukirangamu kubeera nti bafumba ebyokulya ebyenjawulo n'okubeera nti kwolwo temujja kulima naye ng'ate luyina amakulu ag'enjawulo mu ndaba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yalulonda n'agamba nti khuliqa adamu fihi, jajjammwe adamu alayhi salam lwe lunaku Allah subhanahu wa ta'ala lwe yamutonderamu. olwo luba lukulu oba nedda? kirabika nga lunaku lukulu nnyo. Allah yalulonda atonderemu jjajjaffe Abul Bashar, taata w'abantu bonna, n'omubaka okulwogerako ng'ekimu ku biraga obukulu bwalwo nti Adamu ffenna mwe tuva mwe yatonderwa kya bbeeyi, kyongera obukulu bwalwo. wa fiihi udkhila aljanna, mu lunaku olwo Allah mwamuyingiriza ejjana. Adamu tebamutondera mu jjana, wabula yayingira ki? Nyingire. naye olunaku lwe basalawo Adamu ayingire ejjana lwali lwakumeka? wa fiihi ukhrija minha, mu lunaku olwo Adamu lwe yafulumizibwa mu jjana. Subhanallah, lwaki Allah agenda alonda olunaku olwo? Singa tebwali bufuzi bw'amatwale, kubeera nti bwatuwamba emibiri n'obwongo, omuntu yali wasiriza mu lwajjuma. Ng'olaba otya okusinziira ku bwina ajja atambula oyo? Wali wasiza lunaku ki? Tuwasa lunaku ki? olw'essaane lw'abaana lw'abanasara. Abayudaaya balina olw'omukaaga, abakristaayo balina olw'essande, abasiraamu balina olwaki? Ekintu okuvaayo obulungi nze ndaba kyali badde ki? Lwaki Allah alulonze? Olw'essande tituluwulidde. Agambye Adamu kwenja mumukolera, Adamu kwayingiridde ejjana, Adamu kwafulumidde ki? Kya Yusufu. Wali wasiza lunaku ki? Abantu banoonya obudde obusinga obulungi ku bunne waabwo. Allah alinga yagadde okulaga nti oba kubanga otegedde okusinga ku makulu ag'okungulu,
olunaku lw'ejjuma lwalikoleddemu ebibyo kubanga nakolera ebyange. Allah subhanahu wa ta'ala agamba wala taqumu saa, omubaka yatugamba sallallahu alaihi wasallam n'ekiyama kyennyini kyemutya n'abalala kyemulinamu essuubi tekigenda kuyimirirawo illa fi yaumi ljumuati, okujjako ku lunaku lwaki gwolowooza okuwasako kwalibaddewo ddi. Oyinza okuŋŋamba nti seeka lwe naaliwasiza ekiyama kinsange ku mbaga yange kibi ki ekirimu okubeera nti ekiyama kikusanze oli mugole. Nuurun ala nuuri. Hadisi nnyingi ezikwatagana olunaku lw'ejjuma zetuwulira nga basheekhi bazitusomera, naye Allah atulazeeyo ebintu ebyo. Naye subhanallah, Allah atumanyi bulungi, atugambye ekiyama tekijja kubeerawo okujjako ku lwajjuma, era okujjako omuntu n'amajinni ebitonde ebyala ebisigadde olwokuna biba n'obweraliikirivu nga tebimanyi nti nkya biyitawo. Olunaku lw'ejjuma omuntu yali lututte mu buwangaazi bwe nga nsonga nkulu n'alwetegekera, naye Allah yatukweka. Lailatul Qadri yatugamba ebeerawo mwezi ki? Ramadan. Wamu n'obukulu bwayo nga bwe yagyogerako na kumpi sula namba yeetooloola ku Lailatul Qadr, n'amala okulaga obuzito bwayo n'atusalayo. Lunaku ki mwebeera? Ebeera mu nnaku ki? Ennaku 10 ezikola ki? Ezisembayo. Ate muzaaki lunaku ki? Teri alumanyi. Awo n'atuleka awo tutobe. N'olunaku lw'ejjuma bwe lufaanana, ekiyama kya lwakumeka ekyo la raiba fi, mwaka ki? N'atusemayo. Singa twamanya omwaka twaliwangadde bulungi. Agambye 2018 kyekiyama naye lwajjuma. Ejjuma zonna zaali tutadde ku bunkenke, n'atusalayo. Okutusalayo kwe tusobole okuwangaala ku nsi ki? Mirembe, nga buli kaseera tuba n'essuubi, tuba n'essuubi. Tusaba Allah bw'aliba atuuse okutujja mu nsi atuggyemu ku lw'ejjuma. Mulabye mutya? Kweyagala olw'essande naawe alhamdulillah. Allah agambye olunaku olwo abantu baaziina ne boogera erinnya lya Allah, ensi n'ekwata omwaliiro. Ne mu kyalo mwana wattu okumanya Allah yazitoya ejjuma, emizikiti giggalawo, si bwe kiri shaali, giggalawo ku subuhi, ku dhuhuri, ku asiri, olw'obuzito bw'ejjuma ku jjuma ne giggulawo. Si bwe tukola abaali wangaddeko mu kyalo, bw'osanga omuzikiti nga tegusadde ejjuma, wabaawo bweraliikirivu obuyitirivu. Waakiri bajja imaamu bw'atabaawo ne basaala dhuhuri naye nga bagisadde mu pawa yaki? Si bwe kiri bannange. Allah agamba, hadisi bwe tuzingamu tetujja kusoma, agambye nti huwa alladhi, yoyo Allah subhanahu wa ta'ala. We twakoma oba twayitawo? Tuzugira ati aya twagisoma, kale tugikimeko okuba ntulina abagenyi tubakimeko. Huwa alladhi, yoyo Allah subhanahu wa ta'ala, ba'atha, eyatuma fil ummiyin, mu bantu abatamanyi kuwandiika nakola ki? Nakusoma. Ekyo nakyo nno kyali kyama nga Allah subhanahu wa ta'ala nabiyul ummi fil ummiyin, atumye nabbi atamanyi kuwandiika na kusoma mu bantu abatamanyi kuwandiika na kusoma, ekitegeeza nti ebigambo byagenda okuleeta tewali kirowoozo kya muntu kigenda kuyingiramu. Naye abantu abamanyi okuwandiika n'okusoma bapalapalanya ne bateekamu ennyukuta ezitakola ki? Zitabaddemu. Kino kyo kiyingira obutamanya kuwandiika na kusoma. Kirina disadvantages n'advantages. Singa taata otamanyi kuwandiika na kusoma, kiyinza okuyamba ku famire
obutatunda byammwe bimalawo n'obutagenda kwewola mu sentinale kutwala byammwe buli lwomukama muzeeyi twalyewoze nti ebintu ebisibitiikirira nga mwettaka mulikolaki mulisigaza. nze nyina taata wange omuto yali yeekokkola nnyo abazungu abajja okuwola naga nti abasajja abaatuleetera education wano basomesa abaana baffe okwewola batubbeko ebyaffe. entegerayo bwetu bwe yali efaanana teyasoma yasomako akatono yagamba okumanya abaana baffe baboonoonye mu ndaba ye bajja ne bamugamba nti bilitolako 8 bo bennyini bamugamba tekisoboka wabula genda weewole ku neiba akuwoleeki naye giramu 10 olabe obubbi bw'abazungu yeye ndabaye wowozeemu ate yejjate ne 10 bwatu ye bwe yalinga abibala abasajja sibenkanya bw'oba omutunulidde n'emyaka gye yalina n'embeera ze yategeererawo obutamanya bwe nti okwewola kubi. Lwaki ne bwe weewola emu ejyekalakalana na 10 z'otazisabye, which is very dangerous. eyo lekikiibwa atuyigiyalina kati obutamanya kuwandiika nabbi waffe sallallahu alaihi wasallam is not a defect, si kamogo wabula is a prestige ddala. omuntu atamanyi kuwandiika nakusoma ng'agenda kuleeta ebigenda okulemesa abamanyi okuwandiika n'okusoma ila yaumil qiyama, eyo ddala oba si ddala? iba ddala. ate n'abasseruganda be batumyemu nabo tebamanyi kuwandiika nakukola ki? oprotectinga ekitabo kyaffe. Allah subhanahu wa ta'ala agamba yatuma mu batamanyi kuwandiika nakusoma rasula. yatuma ani? minhum, nga omubaka oyo ava mu bo era batamanyi kuwandiika nakukola ki? yatilu alaihim ayati, ajja abasomere ki? amateeka ga Allah. ng'agasoma ki? verbally. wikiti soga oluzungu olufu watutulawo omuntu w'oluzungu ng'abasomesa ebintu. subhanallah, nabbi alina memore ne ba ummiyina balina memore. abatamanyi kuwandiika nakusoma bo bakimanyi, obukendeevu bwabwe bubaleetera okufaayo ennyo ku kibaba bayize butakyerabira. nakutegeeza wano nti bajjajjaffe balina bo tebamanyi kuwandiika nakusoma, naye ebintu bye baatukwasanga ffenna tetwabyerabiranga, ate kati twagenda mu ssomero limu. muzeeyi ajja nakugamba nti kamukamu, naye mwenda temwakusomera mu ssomero ki? naye nomala oga nti kamukamu nti omusima bukedde. astagfirullah, eyo memori ya kikaaki. tebamanyi kuwandiika nakusoma, naye ebintu byabwe babikwatira mu ki? mu bulayini entuufu. Allah agamba nti yatilu alaihim ayate, tumuleesa abasomere ki? amateeka. wezakihim, abatukuze. abantu ffenna nga situgoberedde eddiini twali bakyafu, wabula obukyafu busingana ku ggwanga ne ggwanga. tulina ebirowoozo ebyenjawulo, naye obugunjufu era bwe bugenda bujja, abaddawo bakakasa nti bannaawe baali mu ki? fi dalali mubin, nga Allah bejja okumaliza aya. Allah bajja ogimaliza. abaganda mwaliko mu dalali mubin? maama nzaala n'abamuzaala baali tebalya nkoko, ne wamwe bwekiri kati batandika ogirya. lwaki luli baali tebagirya? dalali mubin, tebalina nsonga gyoyinza kukuwa. baali tebalya amagi, baali tebalya mamba, ne basuwa ebyokulya nga basajja tubyekomerera ffekka. ensenyi nabo tebali bazirya, baali ku buzibu. kakati ebyo byonna byateekebwawo ennono
ezaali fi dalali ki mubin. Up to now tukyayinamu obusamambiro bwa dalali mubin. Muli amagulu g'enkoko. Hadithi eragira okugulu kw'enkoko kukomawa. Kukoma ku kisambi. Mwenna mwabikwatanga abasoma mu ssomero erimu ate nga temwava mu koleji emu ensala okubayigiriza enkoko. Mutemerawa. N'olabanga enkoko ziina amagulu amayonjo zino enzungu amasaba oli n'alya ennyaanya ne mukene n'asuula liziki yonna n'agisuula. Lwaki tusuula amagulu g'enkoko? Tugoberera bamuzeeyi be twasanga tebagalya. Ekisambi kibeera kitya halal, entumbwe nebeera haram nga biri ku nsolo emu. Dalali mubi batupangira. N'olaba omusajja asudde ebyenda by'enkoko ebiyitirivu baafu namba nga yali gitutte abaana n'abateramu ennyaanya ne balya n'ebbiriŋŋanya ebyana ne bigimuka. Ani yakugamba nti embirizi z'enkoko ziri halali ebyenda bye biri haramu? Tunatandika emirimu bajama. Oba tukyalina dalali ekyatuwerekera. Waliwo bano bannaffe ababeera e Bulaaya baatulaga bakola bazita sausage embizzi. Subhanallah, embizzi mu bubizzi bwayo bwe bagiteeka mu mashini tebalina kye basuulako n'ennagisi yayo yonna esosejinga akabuzi bakateekamu kalamba, embizzi bateekamu nnamba erina ekifuluma nga malembe. Kakati asobodde okulya ebyenda by'embizzi n'ennagisi yaabyo kikusuza enkoko yo eri halaali eriko ne bisimillah. Osaze enkoko 5 ebyenda ne mubisuulira embwa emitwe biayi dhambin. Era tukyalina obusamambiro dalal tebunatugwamu. Abaana abalijjanga ebbula ly'ebyendya weeriri bo bajja kumeketa bumekesi. Nze nkugambye navudde mu dalal ningamu fena tukyali fi dalal ate nvaamu. Bamuzeeyi batusetingira kyekyo fena we tuli si we kiri. Allah agambye wayuzakihim azatutukuze. Natunuulya juzi baganda bange nga basala embalo. Dalal eba si dalal eri mubiini oba si mubiini. N'aba TV basajja baseegu naye batuuka ekiseera kamubiini ne bakasalako ne balaga waggulu nga basala embalo mulujjudde. Abakazi bagenda badduka n'abasajja beeyiridde obuugi bamuyiridde obuugi omusajja bagenda bazina omuntu ali bwereere magala yenna labasabe agenda yewujja bwati abantu abakulu. Eyo dalal basi dalal ne bamala ate byabannammwe ebyomukwogeza manyi dalal ebyammwe temwogera abaganda ate dalal byonna dalal yemu ate eri mubiini n'omuntu atali waawano nga mugunjufu agiraba ne bakusalira mu lujjudde oli musajja mukulu abakazi n'abaana balaba n'aba TV ne bagala tuli baseego naye ako katukabikkeko. Dalali mubiini dalali ne bagirekayo waggulu mubiini ne bagibikkako. Allah agambye nti ajja atutukuze. Mu butuufu twali twetaaga nabbi atutukuza kubanga buli ggwanga lirina obubuze bwalyo okujjako obusiraamu. N'abawarabu bwe batu bwe baali nga batta abaana baabwe abaki. Wa idha almawudatu biayi dhambin. Subhanallah, laba Qur'ani bweyina ebigambo. Wa idha almawudatu, omwana yaziikibwa omuwala nga muto bwali bwabuuziddwa biayi dhambin kutlat, zambi kire yakola attibwe. Lwaki babuuza mwana nga te mukadde we yamutta? Lwaki babuuza omwana? Ate abadde supposed okubuuzibwa. Lwaki babuuza omwana? Ekibuuzisa omwana ono kiruma nnyo okusinga okubuuza omukulu.
waliwo omusajja yagenda okukyala kyemanyi mwena mumumanyi bwenaaba mpunzika mujja kumulaba yakyalira munne ng'amwagala musajja munne bw'atuuka mu ddiiro ng'alinda musajja munne yasanga omukazi nebba ewaka bakyankalanye kakapa bwe kajja ne kawunya ku mugenyi n'akawujja omugere kaakati ekibuuzo ne kigenda akasambye amulaba naye teyamubuuza nti osambye kaaki yabuuza atya ani akasambye naye ngaamulaba oba mumujjukira yabuuza ekibuuzo ekyo kakapa akalaba mu bbanga kabuuka oli akawuza omugere kyava abuuza ani akasambye naye ngaakasambye amulaba ekibuuzo ekyo kibeeramu atamiya naye kiyingira nnyo okuwona akoze ekintu okusigala omuganda nti waki osambye kapa yange kyova weefuula nga atamutegeno gandi yani akasambye mumujjukidde temuyinza butamujjukira kubanga sahaba wamu kulizekihi aze atutukuze atuggyemu enziro naye baganda bange tulina enziro mu benzikiriza z'ekinnansi alina emyaka egyenkana ejyange akimanyi bulungi omuganda bwe yafanga omusajja yamalanga ennaku mmeka at least ennaku ezi mayiti eryawo ewunya oluwunya shedidan enyookako neki naye ne bakugaa togeza n'okolaki towandula naye ng'ofa namwandu nga atalina okugitulako emabbali atali omu bakazi battu ne babeera mu kivundu ekiyitirivu nga ne wansi etandise okuzaala amazzi wansi w'ebikunta obusabu ne bujja noga la omuntu olufa mubasharatan ayegamba nti thumma amatahu fa akbar alfa mulimi warabu eba harfu alatfi wataqib oli muwarabu munange harfu alatfi wataqib harfu etegeeza okuyunga ekintu ku kinne waakyo taqib alaqib kino kiki kisizi amakulu nti ebintu mubitambulize ttala ku ttaala afudde kuziikirawo tuli fenna daba bwoziika munno ng'alinga eyeebase n'omunaaza ng'alinga eyeebase tannavaamu nakasu konna hadisi nekugamba nti in kaana salihan bw'abeera ng'abadde muki fa khairun tuqaddimuunahu ilayhi emumutwala eri birungi bye aga qaddimuuni wa in kaana ghairi dhalika bw'abanga si mulongoofu anaayagala okuba n'ekikyamu kiri mu kisuule mu saidi zombiriri okuziikirawo kiyamba bw'aba mukyamu kibi kigwana twala baba mulongoofu obulongoofu bwasinga okwagala okusinga ki okubeera wano obusiraamu bwawe butuyigiriza empisa zaki bututukuze ne munaffe ne bwaba afudde tumutwale ng'akyalina ekiki wayuallimuhum lkitaaba omubaka tumuleesa abayigirize Qur'an. Allahu akbar. Qur'an abantu gye baavaako edda okuyiga. Muganda wange oli abeera London, abantu bamwe Qur'an bagijjumbidde. Omusajja omusanga alina emyaka 4 naga sheekh yasalu neyo ekyannemeddeko naye ngenda kufaafaagana nayo. Yasalu naye yeetaaga okufaafaagana nayo yeetaaga okufaafaagana oba okeesibako wiiki ezi noga nti akukonka amazzi bampe Qur'an. naye twaga nti qala rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Ekizibu abantu omubaka agenda kubalumiriza nti bafuula Qur'an mahjura, ekifundi ekifuluko. Olwaleero nga wabaddewo ddiiru nga yeetaaga kuyiga bigambo bya Lujamani ne bakuwa emyezi 3 ng'ebigambo ebyo biri mu harfu 10 mumwe mulimu ababyerijjako naga kati mbuza nakazinga ka 5 nintambula. Lwaki Qur'an myaka 4 totambula? Qur'an bannange bajja omubaka ekimu ku byamuleeta atuyigiriza eki Qur'an. Ate naawe yagikwata tebakugamba kwata nkwate
bakugamba ogikwate afala yatadabbaruna alqur'ana abantu qur'ana ebalemye okwetegereza munetegereza erimu okufumiitiriza am ala qulubin aqfaluha nandi emitima gyabwe giriko kufulu oba tekuli emitima gyaffe gyandibaako ekufulu nagamba afala yatadabbaruna alqur'ana qur'ana ebalemye okutunuulira n'eriisa ejjojo gyetegereza walau kana min indi ghairi llahi singa yali tevudde wa allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira balisanzemu okukonagana kungi contradiction naye temuli kitabu la raiba ate huda nagamba walhikma azatuyigiriza sunna Qur'an teri independent ku sunna wabula sunna zezinyonyola ki Qur'an sunna zezinyonyola Qur'an Allah atugambye tusaale kituufu naye dhuhuri yalakammeka lakanya eyo sunna yokunyonyola osomeramu biki sunna tezikola ki kati sunna yembeera y'omubaka nga wakana khulquhu alquran empisa ze zonna Qur'an enjereere buli eneeyisa ye yali evvuunula aya zaki natuka natugamba nti sallu kama raaitumuni usalli musale nga bwe mulaba ki walhikma wa in kanu min qabla fi dalali mubin yadde oluberebere baali mu bubuze obwolwatu tulakkiriziganyizza nti ngaobusiraamu tebunnajja fenna twali mu bubuze bwaki obwolwatu tulinde adhane yatumwa mu bantu abatamanyi kuwandiika na kusoma abo be baali bayingiramu oluyingiro olukola ki olusooka wadde nga y'abantu ki bonna naye bano babalumiriza lwaki kubanga be bali mu kintu olubeeramu olukola ki olusooka muwarabu mmwe abawarabu abo mumanyi swatu kuraishi abakuraishi baali bantu bazibu nnyo alqirsh mu lulimi olwarabu qirsh kitegeeza ekikakampa ekikakampa nga bulaba ekikakampa kyengege tutegereke kati n'abakuraishi baali balina qirsh be balina ki be balina kantu gurush be balina kantu lwaki abawarabu allah ngaobusiraamu tebunnaba kujja yali yabawa ekitiibwa lwaki kubanga ekifo kye balimu kyabya nnono wadde nga obusiraamu bwali tebunaba kujja ennono eyo yali enonoozebwa histori w'abawarabu inna awala baitin wudaa linnasi lalladhi eyo yenju embereberye allah gye yasooka okuteerawo abantu ku nsi kuno ekyo baali bakyewuliriramu abakuraishi kubeera nti ekintu kiri mu mikono gyabwe allah yalonda ekifo ekyo kyatandika ddi ku mulembe gwano teri amanyi ne Ibrahimu alaihi salaamu agenda okusenzaawo ezzadde lye nga waliwo omusingi ani yaguteekawo naye tamumanyi wudaa allah yagamba nti kyateekebwa wani yakiteekawo allah yasinga okumanya allah atugamba Ismail ne Ibrahim bwe bajja okusengawo kutandika wa idh yarfau Ibrahimu alqawaida min albayt Ibrahimu yasitula qawaida musingi min albayt ani yakutandika wallahu alam simanyi oba sheekhi wekiri allah yasitula Ibrahimu yarfau qawaida min albayt wa Ismail basitula omusingi abamanyi abamu batugamba ani yatandika wallahu alam ekifo allah yakironda kakati bamala okukironda allah naleeta abakuraishi ne bakiwangaliramu abakuraishi ne baweebwa ekitiibwa ngaolaba abalangira n'abambejja bwe balina ekitiibwa edda mu Buganda ekitakyaliwo olwaleero ekitiibwa kya Buganda kyakola ki kyava dda naye kirina we kyakoma oba kyabulirawa waliwo we kyaweeteraawo naye kinakuvaayo kakati nabali abasajja abakuraishi baali basuubuzi nga be balina ku ssente naye nga allah yabawa ekitiibwa mu ngeri ki be balina bannabbi bali ku nju ya mpitirivu
akati Allah ibagendanga ne basuubula mu sama ne basuubula mu winter nga bakyusa oluusi basuubula mu mambuka oba oluusi maki Maserengeta Yemen ne Sham. Allah subhanahu wa ta'ala abagamba Bakuraishi muli babbeeyi naye ebbeeyi yammwe temunagikozesa temunaba kumanya yabafuula waaki wabbeeyi. N'abagamba Abakuraishi wabeerangawo abantu ababbanga mu makubo highway baki robbers weruzungu ababbiranga ku highway nga bwemanyira kati. Naye nga kasita omuntu ayogera Omukuraishi n'ayogera nti salaamu alaikum wa rahmatullah bandi nga bamugamba oyo Mukuraishi abo baleke bakoleki ekyo kyokka kikumala. Omukuraishi takolaki nga bw'onoolaba Omuganda bw'ayogera n'omusoga n'omutoolo obaawula singa oli ateekamu kandi nnyo we nti abo kuba ebyo mali temugisigaza yazakoddeeyo abo kuba naye wagamba se omuli mutya temukwata kuba mubaleke mugende. Kati bwe wabanga oyagala okuyisa ab'emaali Abakuraishi mugenda ddi tikumande olugendo gunaye tubadde bagenda naye tulina kugendera wansi wabaki bali bebogera ku lodi buloka bw'ojjayo olulimi lw'emaali yegenzi ezo byali bibaddeyo mwalimira. Kati Allah n'abagamba basajja mmwe ekitiibwa ekyo okubawonya okutya n'emirembe gye mulimu saka kuddeyo mumanyiire kifo kino kati bintu bya kifuba liilaafi Quraishin okusinzira Abakuraishi nga bwe bamanyiira ilaafihim okusinzira ku kumanyira kwabwe kwe beemanyiiza rihlata shitaa'i wasaifu okutindiga eŋŋendo musama mu winta nga basuubula falyabudu kati kiteekeddwa kubatteeka muteekeddwa okujja oba mwagala oba temwagala mwena okujja okusinza rabba nannyini nnyumba eno bintu bivuddemu ekyejo lwaki alladhi ensonga naziwa at'amahum abaliisa mu kitundu ekitaliimu mmere ne mutafa njala minjo wa amanahu ne mutambulanga mu kkubo temwinake mutya ne bwe musanga ababbi yogera bogezi nagane mulekete mulete kisira ne mubbo Mukuraishi tabbwa takubwa naye ani yakibakolera kakati oba mukkiriza yakikola kati ebyekyejo biweddewo okumanya Allah yayagala abasajja. Omusajja Abrahamu bwe yajja okumenya yali mu Yemen awo waaliwo Obukatoliki bungi bwava mu kusuulagana okwalingawo wakati wa Najashi kuba Najashi yali aliraanidde Yemen. Najashi mu Ethiopia nga bakurosinga Red Sea ne basuubulagana kati Obukatoliki bwali buyingidde mu Yemen mu Bawarabu ate Abawarabu nga be bajjajja babaki b'Abawarabu bonna yorigino yaabwe nga bwe mwava mu kintu eyo sijja kugendayo. Naye omusajja oli Omukatoliki yakwatibwa ennugu olw'Abasiraamu okukola ki nayagala okumenyawo ki ani yabiyingiramu nasessuula nnamba n'agamba alam tara kaifa temulabye embeera weebadde Allah bw'akoze omirimu temuddayo okumanyira Allah bataasizza ate bulijjo yabawonya abaliisa watali kulima simuddayo okusiriwalira wano njagala rabba hatha albaiti yabasinzibwa batandika okumusinza naye bambinga ensinza gye bamusinzamu teriimu buki buluŋŋamu makana salatuhum inda albaiti illa mukaan wa tasdiya bwe babanga beetolola Kaaba baba bali ku oda bagendanga mukaan wa tasdiya bakuba mu ngalo nga bebafuuwa empa nga bali bwereere omubaka nga kyetagisa okuleetawo omubaka n'aleeta huda wa arina manasika twagala otulage tunakusinza tutya nsinza eneeba etya tugezezaako okukola ekisoboka ate bifu nga kyetagisa okuleeta omubaka yuzakihimu abatukuze bave mu nsinza ey'okweyiya buki tuli ffenna kakati Abakuraishi balina okubatereeza nga be basookerwako ng'abaana baki singa wajja mu maka g'omusajja nga wajja kusomerawo
bw'aba ayagala okubuulirira atandikira kuba ki gwe yajja obuzza okusoma okola ki owuliriza mu ddirisa ng'atudde n'abaana be muki mu ddiiro gwoba owulire oba towulidde wulira naga abaana mmwe saagala kuyingira wano kusukka ssaawa mmeka 4 bagamba owawako obutasukka 4 gwatali wawako olina kuyingira mmeka oyingira 2 kati bwelaba bakutte ku bakurayisi ekitegeeza batali bakurayisi ate ebyamwe mwali kwanyakuwanyiza nga bukyakola ki olaba babuulira owaboobo nga gwomunako okola ki kati bali ku bakurayisi naawe omuganda bikwatako kyekimu kya Allah agambye nti si bakurayisi bokka lwakubasimbako olugalo wa akhirina waliyo n'abalala bebaki oluvannyuma lwokujja bano abajja okusomera ewaka bebaani yeffe bamaze okukwata ku baana b'omunju wa akharina n'abalala minhum mubo abawarabu bali lamma yalhaqu bihim waliwo abawarabu waliwo ba ummiyina abalala era yeffe kubanga ffenna obusiraamu nga temunajja kumpi yatwalinga abakurayisi n'agamba lamma yalhaqu bihim abatasangiddwawo bano abalabye kwani bakwatibwako kyekimu mwe abalabye ku mubaka ne mulaba Qur'ani bwekka n'abalala abatalabye ku mubaka bakwatibwako kyekimu lamma yalhaqu bihim wadde nga babadde tebasanzeewo balaba kwani wahuwa al-aziz Allah yuwamaanyi al-hakim atakola nsobi kakati eyo aya etuzingira mu ffe abatalaba ku basahaba etuzingira mu ffe abatali wali ku mwanjo Qur'ani etukwatako kyekiki dhalika fadlullah ekyokuyingira obusiraamu si kya buli muntu kyengera Allah yu'tihi man yasha akiwa gwakola ki kati gwe balonda noba musiraamu subhanallah ekyo kyokka wakafa biha kyali kumaze okwewaana nti Allah nze omu ku balonde bayagala kubanga agambye dhalika ekyo ekyokukkiriza obusiraamu n'osiramuka fadlullahi yu'tihi man yasha kyengera Allah akiwaabo akoze ki kintu kya bbeeyi bakiwaabo Allah bokka bayagala wakafa biha min an-ni'am kikumala ebirala ne bwe bikusuba bannange kyengera oba si kyengera atanaba kusiramuka nga wasiramuka kungulu nga munda tonnasiramuka toyinza kukitegeera gwani Allah gwalonda mu nkuyanja y'abantu n'akukkirizisa obusiraamu yutihi man yasha oli mu baagale Allah bayagala wallahu Allah yudhul fadli al-azim yennanyini byengera ebiki ebinene mu binene yalondamu obusiraamu n'alonda gwe ate abamagana eseeka yadde Allah yatuwa naye embeera yaffe mu byenfuna mbi tebakuleetanga wano kuba mugagga aye si buli atali musiraamu nti muki waliyo abantu bagana naye obusiraamu bwatunyigiriza nga beegomba n'abatali basiraamu obeegombako ki kusula nga otamidde obutamivu owulira bw'osinga okwegomba nyambala gye weegomba mbeera zaabwe mbeera ki gye weegomba kubo wallahi batwegomba emirundi n'emirundi ate bwe banaabanga tebeegendereza bajja twegomba lwampaka luli baali batuvuma nga tetutayirira batayirira oba nedda lwaki batayirira ng'ate bateekwe tayimu ejja kutuuka nga buli muntu atali musale alabika ng'ekivve mu society baali tebatwala mazzi mu toilet bagatwala oba nedda babagamba mulina okugatwala lwampaka abalala bajeema n'okugatwala naye weebuuze ekyetaago bakimala batya muchapati Allah akbar Allah agambye mathalu alladhina humilu tawrata Allah ayina ekifaananyi kyayagala okukuba naye nga takikuba tukibe akikuba tukikyawe Allah aga wadrib lahum
abantu mwakubira ebifaananyi ogwo omulyango gw'ebifaananyi munene muwanvu bwoba olina kuba bwoba tolina genda mu maaso. Allah ayagala otukuba ebifaananyi, ekifaananyi kyayagala otukuba tuleke okufaanana nakyo. agamba mathalu, wulira ekifaananyi, alladhina ummilu tawrata, ekyabo betwatikka tawreeti nga twagala bagikolereko. Batikkibwa tawrat nga twagala bagikolereko. Tawrati yali ani? mu bannabbi abafaanagana mu constitution zaabwe bali babiri, Musa nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bafaanagana. Allah kyava ayagala akuleetera ekifaananyi ekyo ekyannabbi afaanana owaffe. Amateeka ge n'agammwe gaagala okufaanagana. Agamba ojjukira aya waga nti wakatabna alaihim fiha anna nafs binnafs. Wakatabna alaihim fiha, abayudaaya mu tawreeti yaabwe twabawandiikako ne tubakakasaako nti anna nafsa nafs, nga bwe kiri ewaffe bwe kiri ne mu tawraati. Naye batikkwa tawraati babeere nga si kugitikka ku mitwe. Allah yabagamba nti tawraati eyo njagala mugyetikke mugikolereko kye yali ategeeza. Abaasookawo bagikola ki? Omanye ekintu nga kikyayokya, abakisookamu bakiteeka muki? Nga wakawasa omukyala buli kayisa kaakabi afuba okukakola ki? Naye with time agenda ajjayo kamukamu n'akugamba nti ate ako nno kensookeddeko naye nkyaleeta. Abasookamu kintu nga kikyayokya, oba okitegedde? Era mukazi we n'afiira mu nnaku zino ezisooka oga afiiriddwa omukazi ereka, naye ng'ofiiriddwa katula kebusebuka. Singa abadde aweddeyo waligambye alhamdulillahi alladhi ahyana kakati aga nti ekifaananyi kyabo betwatikka tawraati be ba Musa. Thumma waayitawo ebbanga nga bagikolerako Allah n'abasiima. Naye ebbanga bwe lyakola ki? Omanye ekintu bagamba okumanyira kuzaala obutakola ki? Bano bagimanyira nga tebakyakola ki? Wallahi subhanallah. Era bwe bifaanagana omuntu atuuka okuleeta olumanyimanyi ku masannyalaze wano bw'aba yakagayingiza ayagala kuwasa magalo, naye bwagalwamu enyaga waya kwe kuli omuliro, eno tekuli, kwatako gadde galukubi okumanyira agenda amanyira. Kakati bano bwe bamanyira tawula tebatandikisa okugikwatako nga tebalina gloves, ne birabira nti bakwata kuki? Masannyalaze. Thumma lam yahmiluha, oluvannyuma ennyo nga bagiteeka mu nkola bavuddewo abaddawo lam yahmiluha, tebalina kye basitulamu amakulu, tebalina kye bakola ki? Ekifaananyi ekyo kifaanagana n'ekyaffe. Allah lwakukikuba. Qur'ani ero tebagireeta tugitunuleko, bagireeta tugikole ki? Bwe twagimanyira ennyo twagizza mu maduwa. Soma Yasin gwate Yasin bismillahir rahman, onawondowa n'okuwondowa. Bano abaluddemu nnyo basheekha abakulu tagimala nayo, akonerako bavubuka. Lakad akal qawlu ala akthari thumma aweereza akatundu akasooka kaweereza abaana awo ne bawuga. Lam yahmiluha, bwe bagiruddemu ennyo tebakyayagala kumalayo aya, bakonako obukonyi. Si mwe mwamonona abo bayinona kitange kati bamuwako obujuliza Allah bisasi mwali mulese n'amalayo naye akonakako obukonyi ne mumulekanako. Lam yahmiluha, ekiseera bwe kyayitawo nga abagiruddemu tebakyamalayo, akonako obukonyi. Tabbati yada bilal ma aghana au muzeyi wange si bwe mwamuna Allahumma amin. Anda yali mu Qur'ani yataba mu baba mu nyimba. Mathalu alladhina umilu tawrata, twabalagira tawrati mugisitule mugikolereko. Thumma ikiseera bwe kyatuuka nga bagimanyiridde lam yahmiluha, tebaafayo kola ki? Kusitula birimu, batandika kugikolera muki? Sente. Katemba
oyagala khatima khatima mujimanyi khatima seka sel megagati temucha khatimisa shale khatima ya meg ba khatimisa kakati khatima tetu se kumutwalo kisinza disikali yembe afudde bw'abeera azitowa khatima ezitowamu eri kwetaano astagfirullah kakati weba etuuse kwataano efuse bizinesi si kyo kyatulagirwa kugisuubulamu lam yahmiluha tebagikolerako batandika ogikozesa ebiki abirala batandika kukola byabwe allah n'agamba kamathali abantu abafa aleeta omuliro abalina qur'ani nga temugikolerako wabula mugikolesa mu ngeri enkyamu kamathali lhimaari bagwa drone endogoyi omuwarabu ng'anaakuvuma ekivumo ekisembayo bw'oba yagala okukitesitingangako olaba muwarabu n'omugamba ya himar oba omuvumye oluvuma olwenkana omuganda omusiraamu kumugamba bizigwe obuzito mubutegedde bwa kalica ya wano ezitowa nnyo mu mbizi ate waabwe ezitowa ki himar endogoyi owulidde allah ya muhimari aga inna ankara al aswat amaloboozi agakyasinza okuba amabi mu nsi la sauti hamir amaloboozi gaki alhimar alhamir agamba nti betwawa quran ne batagikolerako ne betwawa etawuleti nga yakukolerako ne bagiza mu birala kamathali lhimari bafaanana ekifaananyi ky'endogoyi ng'endogoyi eyo yahmilu asfara esitudde asifuru kitegeeza ekitabo yahmil asfara endogoyi esitudde ebitabo ebyebbeeyi bitabo ki ebyebbeeyi oba biwandiko ki ebyebbeeyi ku kyalo kuno ekyaffe ebyapa byettaka kyasabbeeyi njagala ndeeta ekintu kuba nagamba ebitabo temuli basomi ba bitabo naye ate muli babbi b'amataka amwairo kale mulina ebyapa mwabigula genuine waliwo atamanyi bukulu wa kyapa kwe muwulira sente njagadde okuleeta ekiwandiiko ffenna ekitubuna kamathali lhimar ekifaananyi kyabatakolera ku quran abatakolera ku tauret nga ate abatagikolerako ekifaananyi kyabwe bafaanagana endogoyi esitudde ebitabo nga bya bbeeyi oba ebyapa byettaka nga bya bbeeyi endogoyi bwoba ogitaddeko ebyapa byettaka eba ebitwalawo kulandizi ebegenda kubyewolerako etegera kyesitudde valu yakyo kakati naawe atakoledde ku qur'ani tolina njawulo na ndogoyi nga qur'ani ogirina ya bbeeyi erimu buli kya bbeeyi ennyonnyola ebyaliwo ng'ensi tennabaawo neekubuulira addamu bwe yatondebwa neekunnyonnyola ebiriwo neekubuulira bw'oyimiridde neekubuulira ebinajja mu kabbuliyo neekubuulira ebinaabirawo oluvannyuma lwa kabbuli ya bbeeyi oba si ya bbeeyi naye muli ogifiiringa ebbeeyi eyo mulimu eri mu mutima gwo bweba teriimu kifaananyi kikibakubidde ofaanana nepikipiki size mutegeera epikipiki ng'ogisibyeko amatooke gagengerera kuli temanyi bbeeyi amatooke gengera nga terina kyegakoze kubanga ebitabo temubitegeera abo bagamba sifaari ebitabo ebintu byokusoma wano bitutawanya tukozese matooke kamathali lhimar allah atulaba mu kifaananyi ekyebisolo tulina ekintu ekyebbeeyi naye nga tetumanyi bbeeyi yakyo tetulina njawulo na himar eriko ebitabo ebyebbeeyi saba allah aleke tufuula himar kifaananyi kirungi ekyo allah kyatufaananyiriza sigenda kubavuma naye tukurizige njagala tubeere abalamuzi b'emitima gyaffe bahimaru tuli bameka tuwandike ku mikolo nzenzeka aide gwe mulamuzi w'omwoyo gwo qur'ani ezitowa kigyoli bweba tezitowa allah akuvumye kabulengana ekijja kigi avudde bakuvumye nti ofaananira ddala gwe
Qur'ani nga tewagiwa value yayo enyenyensi eno yonna nga n'Amerika egitya. Subhanallah. Bannange mutunule history w'Obusiraamu. Obusiraamu obwalimu Nabbi sallallahu alaihi wasallam ne Khadija nga babulimu bameka? Abubakar ne yeyungako ne Ali ne baba banna. Kati bali Obusiraamu bulimu abantu bameka? Nga Nabbi taweza abantu bali masjidi wano. Nakuba zi Furs, nakuba zi Rome, nakuba Misri, nayingira Afrika, nagenda kuyingira Iran eri, nagenda kuyingira Europe, Andalus, Portugal. Eyo na Obusiraamu bwayingizayo kibasiraamu gali maanyi. Ekitabo kino ne kijja kiwamba ekizinga kyawo kyonna kumpi kugenda eri China. Naye nga abasajja basitudde ummiyin tebamanyi kuwandika na kukola ki? Yuhibbuna al-maut kama tuhibbuna al-haya. Nga baagala obulamu okufa nga bwe muwulira bwe mwagala ki? Okusaddako obulamu tafa. Kasabeera nga li fi sabilillah fi mardatillah. Ekyebbeeyi ekisinga n'obulamu abasajja bawangayo obulamu bwabwe n'emmaali yaabwe. Aya yasembyeyo mu ssura gye tuvuddeko Saf. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum tu'minuna billahi wa tujahiduna fi sabilillah nga tebalabamu mu ssente, nga tebalabamu mu bulamu bwabwe, baagala kusuubula ne Allah abawejjana. Kyokka abasajja baali batamanyi kuwandiika na kusoma ne banyenyensi eno. Ekyo kiyita kya mmere. Bwe babanga ekitabo kino kyanyenyensi eno tekisobola kunyenya makaago, tekisobola kunyenya kikaakyo. Allah agambye nti ositudde ekyebbeeyi naye tokitegedde. N'ofaananira ddala endogoyi eriko ebitabo ebyebbeeyi nga terina kyegenda kuganyulwamu. Ayombye. Naye Allah agambye ekyo kifaananyi ekyo sikireese, comparison eyo sigireese lwakubeera nti njagala mufaanana endogoyi. Kubanga ekifaananyi kyenkubye biisa kibi. Mathalu alqawmi alladhina kadhabu bi ayati llah. Ekifaananyi ky'abantu benjogerako abalimbisa ki? Kati bwebeera mbalimbisizza amateeka ga Allah ng'abali bwe baagalimbisa mu Tawraati, naawe mu Qur'ani bwe bwafaanana nga twelabye evvalu yaayo. Ekifaananyi kye mbakubiddeko mu nsonyiwe si kye naali bagambye naye kibi nnyo ate mulabye kibeera. Oba tulikiriya? Naye wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin. Allah tagenda kulungamya bantu balyaza amaanyi. Bw'obeera omulyaza amaanyi amateeka ga Allah n'ogategera n'osalawo okweyisanga bw'oyagala, ajja kukulekerayo mu buki. Subhanallah. Omuntu ajja n'abeera nga amanyi nti okunywa omwenge kiki? Musiraamu. Ye n'asalawo n'akola ki? Y'ensonga lwaki abo atali basiraamu beewuunya nnyo nti omusiraamu bw'anywa omwenge ate abayitako. Akola ki? Agusussa. Lwaki? Allah agambye nti kasita ononjooga ng'oli mulyaza amaanyi otegedde amazima n'okala nja kukulekerayo n'abatali basiraamu bakwewuunye. Bw'aba tannajja ku mayirungi takola ki? Bw'aba tannanywa ku mwenge takola ki? Allah ajja kukuwulizaayo. Lwaki? Tewategeera kkula ly'ekintu ly'onyanuulizanyiramu, Allah tajja kuwa bulungamu. Allah wajjamu elementi y'okuwa obulungamu n'akuleka ng'oli kisassalala, akwagaza buli ssaawa omubisi, n'akwagaza buli ssaawa ebyambyone nga gw'obikola nga ibaada. Tulina muganda waffe wano bamuyita Nviiri. Nviiri mumumanyi? Mwana muzaale wa wano mu tawuni, mubanywa mu tawuni ng'obadde obala abanywi abalungi 10 erisooka, the first 10 Nviiri akwata kifo ki? Nja utakwaki waliwo bawula amabenda babamusingako ali ku namba 5 akunywa naawe ne weewuunya ng'olaba Allah yamugjamu rahma. Nviiri anywa lumu yajja okusala solatu subiri, erimenti y'obusiraamu ekomawo nga yagusuzeemu. Bwe bakima eswala najja Sheikh Saibu yali akulembedde mimbali, agenda okuwulira nga guggudde, sikati namulema eswala, agenda okugira ati nga Nviiri ateeredde bulayi. Kazza akaffe kakomawo. Allah bajja n'akazikize, bwajja n'akola ki? Obudde bweddeyo. Baganda bange, tumaliriza topiki ya leero nga nziramu mu butongole kuba mmanyi kiri ku likodi
okwebaza abaganda baffe abavudde London, North London, North London, baganda baffe mwenna abazze wano netulya nammwe ekyemisana netusiiba nga tunyumya nammwe ne maama waffe oli naye abeera Bulaaya najja ne batuulira ddala okutuusa lwe tubadde nabo mu taalimu ne muganda waffe omuzungu nabo ne bamutuleetera mu butongole. Mbebaza olw'ensusso. Njagala nga sinaba imaamu aliwa oba sheekh kali ku record wano kalikodi nga walize n'otuusa obubaka bwo kuba abajja kubuulira abantu abalala. Seeka jangu tuuse eddoboozi ly'Abannalandani nti oli mu taalimu wano olunaku lwaleero. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sheikh Nkata aba nadala samwenna banamitiana abasiraamu baganda bafefenna mwenna kantwala omukisa guno kulwaffe abatindize olugendo lwetujja wano nga tulina imaamu atukulembeddemu Sheikh Musa Jumba, Sheikh Burhane, Muadhinu Yusufu Ahmada, Abubakar, Hajjat Fatuma, Mama Sula, tumanyi nga Mama Sula, n'abo abatasobodde kutwegattako naye nga balinaffe mu sipiriti wano. Tubatuusa omukisa okwebaza era n'okusiima Sheikh Nkata Sulaiman ne tiimu ye yonna bakola emirimu abatutuusaako abalikodinga era ne batutuusaako darasa nga zino ezitunyumira ennyo gye tuwangaalira ebweru w'eggwanga lino naddala ffe ab'omu North London ku lw'abannaffe ab'omu North London n'abasiraamu bonna ab'omu UK. Tusiima ne sekusiima kwonna seeka omulimu ogumukola gwa ttendo era timujjanga okwo. Tuli babasanyufu batujja kuba basanyufu nnyo seeka nga nze n'atukyalirako mu North London insha Allah era n'atukyalirako mu UK yonna insha Allah ne bamulabako live nga butusobodde okumulabako live kuba tumwose buliro okuva ku ssaawa nga 6 buli bambabeera ne baselebrity baabwe abamu mpulira be balutalo abalala baani seeka nga bagambye mubamanyi mwe musinga okubamanya naye naffe waffe ya Sheikh Nkata naye nga every successful man wabeerayo abamuli emabega tetutayinza kubuusa maaso. Muganda waffe abalikodinga buli akulenga ene rolo ene paati mu kintu kino abawaayo ku ssente zammwe kuba n'okubiweereza kiba kyetaagisa MBs wano bwe byabaziyita era nga ntubitwalanga for granted kuba bakuwa essimu ne bakwerako ne dakiika ne MBs z'otalikozesa n'olwokuba buli omu abeera nabyo kibimakinga NSS naye wano ku busente 10 ekyo kituwaayo ebitaano ebyo biwaayo baseeka basobola okutambuza omulimu guno mu ngeri emu oba endala era buli muntu n'aganyulwa. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, mwebale kujjumbira. Tusaba Mukama Katonda abakuwangaalize era afuule ekifo kino akikulaakulanye era kisitula okusinga ne butukisanze era bakadde baffe Sheikh muganda Haji ne basheeki bonna batulaze baganda baffe ne mukadde waffe yennyini ayafuuka omulimu ensonga. Mukama Katonda amusaasire, muzeeyi waffe yabasomesa eddiini amusaasire amu ekyumula ekyemirembe amusonyiwe ebyamusobako naffe tufune ekyokuyiga. Omulimu omugutandiseeko tugulabye ekifaananyi tufunye kinene kuba omuntu ayeetuukidde kiba kizibu. Abasinga bu odiyo buno butuyina tuwulira bigambo tekuluze tulabako naye bwojja n'otuulira ddala mu ddalasa mwennyini n'olaba abaana emigigi emitonga bano seeka tubadde tuli mu gundi saagala kwanvuya nnyo naye alina ekintu kyayogedde ekyatugambye nakati nkyakijjukira ate nga naffe kututambulira n'agamba nti obusiraamu buno butafaanaganako na bintu oba matiini malala. Bakadde baffe
omumuli guba tumulisa nga tukyali baana bato ensi oluvannyuma bugenda ngaokula ngaotuuse mu myaka egyo egy'obujeemu egyo egy'okwerabawo otuuka n'obuvaako oba tosaddeeko osula mu kiraabu okola ki naye emyaka bwegituuka ngaegyange gyendi myaka 4+ ate egundi eyo ekomawo ekintu ekyo kikomawo n'otandika okunoonya n'okwagala allahu ekintu kino kyokuleeta abaana bano abato bitulaba muno era bwedda bitulaba abasomera wali ne purano bwedda mu ddalasa mbalaba nga bagoberera seeka akyogeddeko katono wano n'agamba nti asomayo ayemu bazadde baffe kibakola omwana n'amalayo mu ngeri emu kiyinza okuba nga alina engeri gyakiyintapulitinzeemu naye ate mu ngeri endala kiraga nti no mumuvinga naye seeka kyekimufuula ekyenjawulo kuba asomesa ate nga bwakubuuza n'akuzza ku topic n'akuzza ku mulamu ng'ogaseeko n'okubeera nga acontextualizinga subject yennyini mu tayimu ne mu kifo abantu mubawangaalira era yensonga lwaki twamwagala nnyo ku nsomesa gy'asomesaamu ng'etuukagana n'omulembe gw'ennaku zino n'omulembe gwaffe gutuwangaaliramu kuba hadisi ezavunula Qur'an ebiseera ebisinga sitwaliyo aleeta entende zo sirabanga ku ntende sizimanyira mugaso gwazo kimaaru abaleesa ekyokulabirako ekyendogoyi endogoyi yes tuziraba era naye amakulu gaakyo tekivaayo bulungi nga bwakikomparinze ne bodaboda zitulaba wano so ensomesa eyo seeka gyaleetamu nga egiira ddala mu bifaananyi byaffe mu mulembe gwaffe mu kiseera kituwangaaliramu kyekimusukulumiza ku banne era seeka tukusaba ogenderaawo tusigale nga tuli ku mulamwa era Allah Katonda akukuumire era akutuwangaalize abasobodde okujja abadde baagala okujja naye olwasi timetable entono gitubeera nayo tubeera nabo kisinga bubiri okuddayo naye ne batasobola naye nga badde bali naffe mu mutima n'abo abasigaddeyo era ndane kuba ffenna tubadde situyinza kujja wano bonna ntuusa omukisa guno ku lwabwe bannalandana fenna abazze n'abatazze nti tusiima era tusiimira ddala mwebale nnyo weebalire ddala era munammwe mwenna mwebale nnyo mwebalire ddala buli omu ettafaali lyateekako ku nsonga zino nitweyigiriza eddiini ya Allah ekigambo ne bw'obanga tuggyemu kimu omulimu gwaba agukoze ne bw'obanga tutegedde byonna seeka byasomesezza okuva lutwatandise naye n'ofunamu ekigambo kimu oba n'omuntu abuliriza kakiriipu n'ajjamu ekyo ekimusesezza naye n'akikompeyaringa n'obulamu nze ndowooza nti aba aganyuddwa nnyo tweyanzizza ennyo ku lwa bannange nenganga awanvuyizza naye tusiimye nnyo tusiimire ddala essanyu seeka lyofunye ate ffe tuyina erisingawo kwe kati ne bw'onaasomesanga ekifaananyi kitujja okufuna kyekyawano nga tutudde mu ddalasa buli tubadde nga tukuwulira ngaoweebifaananyi amannya baki naye kati ekifaananyi tukirina era ne bw'obanga omuwulidde kyangu nnyo okugamba nti seeka gwayogerako seeka ayogera mutegeera naye ekintu kyayogerako nkitegeera kiba kyeyongera strong okulties and bonding ne wati kyabasomesa barakallahu fikum nsiimye nnyo nsiimire ddala ku lwabannaffe n'abalala bwekibanga kyakuyiga ndowooza seeka Sheikh Nkata asetinze goolo and precedence n'abalala kitusobola okukola ne tutambula n'omulembe nga bugutambula. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Seruganda inayo kaka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam. Ekirala kyendala okusibirira baganda bange abali wano nabadde ntito kyogera we mbadde wategeekata naye mpulidde nga mbugumye nengamba kankyogere bisimilah. Basiraamu buli ali wano beerako ekintu kyonna mu duniya ng'oli muno kyokola ng'omanyi kisenga ogwako obuzibu enkya kyonoosobola okugamba Allah w'omukama n'omugamba nti Allah ntaase ekizibu kyendimu olw'omulimu guli nze Allah yangezesa nebuka nenkuba nentukulako omukono negukutuukirako ddala naye wano bwemudaa mulowooza nyina emikono ebiri naye nga miyungeko buyinza naye nagamba Allah ng'omukono gukutuseeko gwakutukako ne gugweno negasigalamu okuba abiri nga gali bwe gati ng'engalo zange teziriiko naye ekigambo kye nagamba Allah kuba bwe twali tukola omuzikiti gwaffe eranda ne gwali gwa nakyemu ne mugamba nti Allah nawaayo olunaku lwange olwokutaano nyina kampuni yange mu Bulaaya naye
olunaku lwokutaano nzisikola nkeera nenongoosa omuzikiti gwaffe nenjalirira emikeeka ali nemakinga sure nti abantu bonna bakuma muzikiti nengwe netulondamu buli kimu nenzingako n'emikeeka gyaffe nentereka bulungi nengenda naye ekintu kyenagamba Allah nti nawaayo olunaku lwange sirukola basiraamu basobole okuyiga obusiraamu bwabwe naye Allah kuwa ekintu ekyo nawaayo nzitiza omukono gwange nga baŋŋambye tebagenda kugukolaki gusalirako ddala kuba kwasigalako ekinemuka kyekikukutte nekigwena omugongo ekiriko engalo okuva wano Allah nemugamba nti bantwala okunsalako omukono naye nkusabayo ekintu kimu nga maze okwogera byonna byenamanya nti oyogerayo bino ebisembayo ngolo ndi mu tayimu yawe wasikyatwana kutambula nemugamba nti nkusabayo ekintu kimu onzirize omukono gwange ne olw'ensonga gundi nawaayo olunaku lwange olwokutaano nawaayo lwessiku naye nga sirukola ate bonna bali wano bakizimanyi otulya mbeera bize naye nze nagamba otulya nengamba kampeyo olwokutaano te anga yanjiriza omukono otulya nga basala okuva wano bajjako ennyuma yonna yaliko ne bateekako okuva wano kati kyembagamba basiraamu buli omu abirinda kugamba ogezako nga bwosobola okuddira nti bwoba olina ekitutonda kyokola naye kati gwalimu ebyuma bibirimunga ne babijjamu bakanongoza emirundi 8 naye kakati nze nseka wabula kuba okulaba otya nnyo naye Allah yakunzikati namusaba gwavako ne bankola nimusenga nga bagambye mukyala wange n'abaana nekomawo nga era nze nabuza mukyala wange wekukyaliko bana nali swakumanya nga simanyi nongaatiwabula tugeza otunulamu netugamba ketugulipeyalinge paka gwe tunalaba oba gunabeerako naye paka bakanongoza emirundi 9 ndi myaka 5 naye kati era emirimu gyange ngikola bulungi nyo egy'omuzikiti era kati saagala kubulawo nalate nkola nnyo okusinga wano luli nali nekanya minga mugeja abatayi banange ndowooza entanda tetuyisizaamu ku kadde nebabaawo ebitebe injale mumanyi kyebayita injale time mwena buli bakuli bakapiira tubadde tugenda mu penalities naye tuziwa obudde nago lwabagenyi babawadde tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abagenyi baffe batambule bulungi abazeeyi waabwe nga bali mirembe abantu baabwe basaye nga bali bulungi bizinesi zaabwe ziteekemu baraka. Assalamu alaikum warahmatullahi